bitulaba otuwe byolaba okwetoolola ensi yonna tulowolereza tulowooza nti ensi tuti bweri amaaso gatume wala omenaffe gye tukoolekeza kube betukuwa tubijja wala akanyomero byolaba byendaba no evening drive ne Lubowa okutuusibwako Headaid awonye omutwe mbagirawo akola ku mayina agaluma omugongo eningo n'omusuuda Rinse Fresh kirungo eky'obulezi obwaife obw'obutonde ekinaasa mu kanwa. Rinse Fresh alimu ebirungo eby'obutonde ebirwanisisa omuuka omubi okuva mu kanwa n'okukuuma amaino n'ekibuno kyo nga biramu. Kakati omanya ganyo nembuulira abantu ebintu bitambula naye nga Rinse Fresh mouthwash kasoolyange ebibuno bikuluma amannyo gakutawanya bino bikuluma amannyo gakutawanya weyambize Rinse Fresh mouthwash kamwa kabe clear nga bweyogera n'abantu bawulira akawuwa kakuvanga kalungi ate kasoolyange omutwe kubobbe binywa bikuluma weyambize Headaid pink mukala oval mu shape nga asabikiddwa mu kapapula akeeru genda ku pharmacy ekuli okumpi bino byombi ogenda ku pharmacy ebatuusaako byolaba byekola ki byendaba kati waliwo MP yankubidde essimu nangamba Lubowa tuwulire okubira ba MP amasimu ne munno Rockie ku ssimu manya ku radio fenga waiste mutukubira nembuuza MP tukwogereko ki ekibuzo kirungi naddamu atya ekisooka abeewamwe bakwekokola wagenda mu Kampala tokyadda wakyawa constituency oyingira kironga webba olinga eyebbo obwe ekirala bwe tukubira essimu tokwata ziri mu kodi agakodi bwogenda mu kodi bakuweereza message oziraba era omanya nti nze enkubye ne mubuuza kale essimu yange ogijjeewa ennamba yange ogijjeewa ati bulijjo nkulaba konze olaba kati tuli ku bikajjo kubanga jjo twatadde ba MP nga boogera ojjukidde twabataddeko nga boogera mu parliament kye beewuunyize nnyo munaawulira ow'ekitundu kye kakati ne mugamba tereera sebo akanyumero kano kakutta abantu mubabiro ekituuti wali kati ba MP bategedde nti wano mu kituuti ne mu kanyumero kano abantu batandise okubuuza ebibuuzo ebyetaaga okuddibwamu bye bayita accountability kati ffenaffe tugenda na bano abatwanguyira okubira amasimu ne baddamu ebibuuzo by'abantu sijja kwesiba ku MP atayagala kumutega ku mpewo atayagala kwata simu ate bwawulira ziwunye nakubira ki esimu ekirala nze sajja mu programu kuweweeta makundi nga tolina kyokola walabye omusajja bwe yaniriza Mama Kadaga namulabye minister honorable minister wa defense wamulabye naye nga ate waliwo ne MP owamubusoga muno teyafudde nayo kati ne weebuuza ekibuuzo bw'aba omuntu w'omu Buganda ategeera amakulu g'ono yagambye bane mamba bamuleese mama jangu oyogoleko eri abaki abantu nagamba ne muzeeyi maama waali wano golooza kyangu ye bamulanga ki Sempigi yabadde musiru oba tabiraba kubanga they know that this woman is a senior. 2 she has been there. 3 yategera ensonga zaki z'omuntu wa wansi kakati olina nkubira twategedde meeting zaffe otandise ozitegeerako naye tujja kulwana nnyo tukugobese ku radio nga kukubira ati kati ekibatawaanya kiri simple. Why do we talk about this lady always? Mwe muleete owammwe nammwe tumwogereko gwe mwagala naye nze nabagambye era naye namugambye nti nze bwe munaasayininga ku kibaluwa kubanga sente mwafunye okulwanisa omukadde nange nyakisomera abawuliriza buli omu tulabe bakina abanyumira oba binaabasanyusa kakati olina ankubira olabika oli mbega kubanga ne wa muzeeyi ebintu byatuuseeyo oli awulire wa security nga njogera ku bintu ebyo ne bagamba muzeeyi
nti waliwo ekigenda okujjeewo ku tebo nga kirwanisani maama ono maama Kadaaga naye nga bagenda okussaako emikono abamu bamubusoga because security ewuliriza programu zino intelligence ewulira aba intelligence tewali programu gye batawulira ku maradio gonna mu Uganda nga beeyambisa technology. Yes, era bwe nakyogera ne bafuna interest baani abo abaleeta abava mu busoga abaagala okuwandiika ekiwandiiko nti ono si ye political leader waabwe. Naye kati obusungu mu bujjawa one tubakubira amasimu tubase ku mpewo ne mugano tukwata ne mugano tuddira ne mutubadala kati bwe tufuna bannammwe abaana ne boogera ate nga muzimbe muki emitima bwe mba mulina omuntu gwe mwagala okuleeta mumuleete nga mu busoga muno nga mwagala mwanjulayo there is no problem. Asooka akola ebyamaama Kadaaga bye yakola ki byakoledde abasoga agolowooza waki mu bantu bonna Rockie nkubuuza nkuwulira lwaki abantu b'omu busoga batega waki maama teyayogedde buli omu nga yeebuuza bali tebabadde wabaala lwaki bagamba ku mukolo ogwo waki maama teyayogedde ontegedde nkuwulira kakati eyo nvuddeyo njagala obbalaga nti nze nja kufaana mmwe. Ekirala leero mu paalamenti essebo alibaawo ayogedde asituse n'ayogera alibaawo ayogedde Mariam Naigaga honorable siwe namutumba naye n'atabukira mu paalamenti nga ki ekibatabula kati Mariam Naigaga agambye kandi wano esaga nnyo mwogere eddoboozi lino mwenaazanya lijja kunnyamba. Mariam Naigaga ayogereddewa kandabe because once it goes to these corners they are so it passes through many hands. Ono Prime Minister So I was of the view that Mama Nabanja you give me time, I will handle this matter together with the ministries concerned so that Gombe Hospital, Mitiana Hospital and the Iganga, even Bugiri. Holiday? I've been to Bugiri, they are also complaining about the same. I have not been to Palisa, though I was there as RDC. But Massaf Hospital in Busia, they are suffering. Njagadde nsooke nkubeko eddoboozi awaayogeredde naye mbadde nnoonya gundi bwe naamufuna nja mubaterako. So Naigaga ayogedde on the side of the Honorable Mariam Naigaga tujja bateranko parliament mujja giwuliranga mu evening drive kakati bino bye mbagamba era big up studied, revise, get adequate budgets, and then we'll be able to support from here. Then you deduct at the center, you give. Njagala funa Mariam wayogeredde. So alibaawo Honorable alibaawo n'agamba nti eddwaliro lireeta abantu beruwuuka bajja mu ddwaliro ly'Iganga abantu beekaliro ate liri ku highway ekyo kikulu n'agamba nti bafuna abantu abasukka mu 100 mu ddwaliro ly'Iganga nga si baamu Iganga bokka naye tebalina x-ray tebalina kino tebalina kiri bannange n'ebiswaza kakati bwe nkugamba nti abantu bwe bati benjagala ng'ogamba ndi mubi ayogedde ensonga alibaawo ava okwogera kati mu paalamenti mukubye luseke gw'omutumye be bantu betwetaaga bwe batyo. Honorable Mariam Naigaga ayimiridde naga nti bannaye mukyali ku ebyo ennamutumba kiri bubi tetulina namokyare ekintu kikambuwadde abantu baffe babonaabona embeera y'ebyobulamu mbi era sebo namutumba nabo batera ogenda Iganga in fact bagenda Iganga abasinga dwaliro lyerimu eri. Yes. Kakati ebintu nga bino nze bengamba abantu lwaki temukolerera abantu obuvunaanyizibwa bwammwe nga mukola endagaano yammwe n'abalonzi lwaki temubutuukiriza? So bano abakyala babiri mbagadde nti they have come up to fight for their people. Luli waliyo omuntu amwogerako ne twogera ku King Kongo mumanyi yezijani ayitibwa King Kongo mu parliament mulabe edduka King Kongo mu parliament ya Uganda kyatuuse ku parliament ya Uganda okwogera King Kongo mulala nnyo n'alyoka asimba Nakakongo ku mbeera y'ebikajjo
is another class. Kati King Kong era yomu yasimbe nakakongo kumbera yebyobulamu nkuwulira kati gwe King Kong bwogano mwogerako toyogera ku zijane bonoyogera ku zijane anti waliwo omukulu ayagala okwesimbawo no please stop your crap. Tugenda ku appreciate nga wali credit kasita omuntu aba akoze gundi bwakola ani ono aga naye luli yalina amaanyi mu byekikajjaawo yayogera ensonga aga yayogera ensonga kakati nze wenjogera ku aga ng'akimanyi agenda bagenda kuttunka n'ezijani mbana kubyani oluseke nkuwulira nti nze saagala muntu ayowooza nti tetujja toyogera bonoyogera ku aga era waliwo omukulu ayagala okwesimbawo ate nga munene nnyo. Nze kyenjagala twogera ku nsonga abantu kibakoze accountability nti these people are trying to lobby okulaba nga Busoga ekintu kikola ki kitambula fenna tukulira ku speed yemu alibawo bwayogera nayogera bwatu ku ddwaliro passionately owena mutumba nakwata mwa Mariam nayigaga nayogera that is okay. Asumani basalirwa nakwata mwawo kubanga eddwaliro ebugiri mu mbeera mbi kituufu. So prime minister abadde yayogera bano ne bavaayo ne babadde bajja time ya prime minister ne babaako ensonga zibatanya ezeggwanga nkuwulira kyovula nze mbagambwe Bugundi simanyi nze gonde yakwesimbawo yes yakwesimbawo ani akumanyi ogudde bugwinga nkuba obala bibyo mwaga kuyisa byammwe era nze yakwesimbawo bampo bwa minister akadde katuweddeko 89 waka oyina waka ekirala temujja tugaana kwogera ku bantu olwokuba mwagala kwesimba mu bifo byabwe nze Lubowa temujja kunsirisa akadde tetujja kukkiriza abere mubiri ezakayita kusawa is doing very well 12 in the constituency is working for the people is worth for credit is a newsworthy person for credit akuwa amawulire no is a newsworthy person. NBS radio time tuwedeko tewerabira nti munammwe mukole amawulire mukolere abantu tujja boogerako naye tetujja kulowooza gondi to be ovo mushepu pinki mukala singa omutwe guba gukuluma nga nombiri gukuluma manya nti kyewetaaga ne rinse fresh eddagala erigenda okuyamba okuzza akamwako okuwunya obulungi ebibino bikuluma amannyo tegateredde rinse fresh genda omwefunire program evening drive lyanda kulyanda tugiwumbye olwaleero tugiwumbye atakumira mpeera abatukumire naye kana akaguni gasikala baroki